Epasi, nsalidwa ke bigambo ku nsikulu. Epasi bonna banze nyinza okulya baketi ya KFC ne njimalawo. Ebifi Nga kumi na sigamba. kumi na kimu. Wuliriza. Ekyokulya baketi enamba sikiwa nti osobola. Ogirya olumu. Osogirya mu mpalo mpola mpola. N'olyako piisi ntaano. N'okomawo olweggulo. N'olyako piisi endala nnya. N'okomawo ekiro. N'omalawo piisi ezisigaddemu. Osobola ogirya mpola mpola. Choga na jiri ya mumpalo. Osobola ogirya mpola mpola, si kintu kizibu. Okitegeera, Bruno. Oddamu kusefa. Naye nga mwani, nkwagala nnyo bagonza abantu bakwagala nnyo era I'm one of your biggest fans, Alex. Not just your friend, but your biggest fan. Era nga ndi wano kugamba okuba music owakabi, you're one of those people with very good music, my brother. Just Thanks. lwakuba abantu abamu babeera bagala leeta bezzalawo lyabwe ekyo Ola kitegeeza. bakati n'abezzalawo nja ku example mba mbalaba naye olaba Bruno ekintu kye nayiga People are allowed bayina olukisa oba olukusa okwogera kyonna kye baagala naye nze asigaza right ey'okubatwala siriyasi oba obutabatwala